Mugamba mutya mwenye bali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith emba saba mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala liking a video kati onako lwa donja kadde togere ku nsonge eno ensonge nabami bajebuza nnyo nti omukyala amanya di nti omwami we talina sente omukyala amanya di nti omwami we talina sente abami kibaba bebuuza ensonga eno nti omukyala amanya ddi nti omwami we talina ssente abakyala batera okulangira abaami baabwe nti ssente muzimalira mba malaaya toyagala bwagazi kumpa ssente ssente ozimalira mbakazi ssente ozimalira mu mwenge ssente ozimalira mu ebyo bitalina makulu ebiseera ebisinga abakyala batera obbirangira abaami baabwe nnyo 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 kyobalaba nti abaami bavuddeyo ne beebuuza nti omukyala amanya ddi nti sirina ssente nti oba sinnafuna musaala omukyala oyo akimanya ddi kyebadde beebuuza okusookera ddala kye njagala obbabuuliramu abaami ku nsonga eno omukyala oyo asobola okukimanya bulungi nnyo nti omwami wange leero talina ssente omukyala asobola okukimanya bulungi nnyo naye omukyala oyo kukimanya gw'omwami gw'oteekeddwa kimulaga kitegedde gwe wenna omwami ali eyo omukyala oyo kimulage nti olwaleero sirina ssente ate ng'okikakasa omulage nti sinnafuna musaala akimanye nti omwami wange mweno wiiki talinaamu wadde akimanye nti omwami wange tannafuna kasente ka mwezi guno era talina ssente omukyala oyo ajja kukimanya era ajja kitegeera bw'omwami gw'olina kiraga mukyala wo naye oteekeddwa kimulaga otya bw'ofuna omusaala omukyala oyo kimulage nti lwaleero nafunye omusaala akimanye nti omwami wange ennaku z'omwezi we ziwera nga 10 afuna omusaala asasulwa era ssente ezo nzirabako oba wabaawo enkyukakyuka ewaka omwami wange buli lw'aba afunye omusaala omukyala oyo ajja kumanya nti aa omwami wange buli lw'afuna omusaala nkitegeera olw'ensonga ssente ezirabako olw'ensonga atugulira ebyetwetaaga obudde obwo nga ssente abadde azifunye omukyala ajja kitegeera era ona amugamba nti munnange sinnafuna ssente oba sirinaamu ssente ajja kitegeera kati n'olwekyo mu abaami mulina okulaga bakyala bammwe nti ssente nzifuna lunaku bwe luti nti oba ssente wenzifuna kino obeera okiraba ewaka na kino ewaka obeera okiraba naye obuzibu abaami bwe mulina w'ofuna ssente ate ng'odda mu birala ate ewaka n'obeera ng'okaaba n'okaabira mukyala wo omukyala omulinamu abaana basatu abaana bana akusaba kino ogamba sirina ssente n'enkeera n'akusaba ekirala n'ogamba tolina ssente kweggamba ne lufuuka oluyimba ewaka sirina ssente ne lufuuka oluyimba ate agenda okuwulira nti wafunyeyo omukazi omulala era n'omupangisiriza ompangisiriza n'ekirala nti ali lubuto kati omukyala naye aba akyewuunya n'agamba naye omusajja ono ategeera bulungi ewaka tubulwa ekyokulya landiroodi atubanja ate uliyo yafunye omukazi omulala ate n'omupangisiriza amupangirisiza kati awo wajja okujja kiri ky'owulira bakazi bayogera buli kaseera nti omwami wange ssente azirina naye azimalira mu bakazi balala olw'ensonga ye tokimulaga tomulaga nti ssente nzirina nti oba kainfunye akatono kaakano mukitegeera abaami mulina okukyusa ebyo ebintu bye mukola abamu abasajja w'ofuna ssente ng'otandika okuteeka olutalo ewaka owaka wakufuukira wabi oba toyagala kubeerawo osiiba mu mabaala n'osiiba eyo mu mikwano gy'oba mu bakazi okomawo ziweddewo kati n'olwekyo omukyala kiba kyangu nnyo okubeera ng'akwogerako ebigambo ebyo nti ssente muzimalira mu bamalaaya muzimalira mu myenge mu abaami mwe mulina okukyusa mu nneeyisa yammwe kati n'olwekyo kye mbasaba abaami mukyuseemu mujja kulaba nga biterera bulungi nnyo bakyala bammwe tebajja kuddamu bavuma bigambo ebyo ebibanyiiza bwe kityo bwe kiri mwebale okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.